kati bangamba ogenda ku TV okakasa jukya submit zene ngenda ku office zaabu ebangamba wagana ogenda olwomukaaga genda ku NBS gamanyi ngenda presenting kumbe ngenda kubera mu audience ya use voice bisele Vicky yali agikola Alio manyi bakuwadde kamera ogenda presenting kumbe ogenda bera mu audience nekola practice that night kwa sasa ije natandikire Natuka yesera ba MC Olo atenga nawo bali ene wafe mu audience tebanatuka mo twali banje je nasangira ne manager wa Rachel yali wa Rachel apo twabiranga naye nga apa ali chambu na industry obadechi kakati laba nemfuna ko sha kati ngawo na ngamba mfunye code kati NBS nentandika bulirwa mukaga kati nentandika okwetuma nino okujja muki ku audience ngamba ni mu audience ngabangambye mu audience awo talikira nokola ki no penetrating yeah 2018 yomo kati nange kusomero abana batandise okunda abalaba ko ku TV ngamba kati nange ne bambuza okikolo utya kali bali kyali wanga mwitanga je banks naye mutwala mugamba batofa igwe wa mukaga ngakati nange nganefudde nange nkola kintwala kati nawe otusenga otwala ya abantu bamanyi bantu mbagamba kola ne ku NBS kubebera mu audience. This is a story of MC Bryp, Gemumanyi, Sunday, Kevin Bryan. You know, the reason why tubaleta bana abantu, you get to know their stories. He's a TV presenter that doesn't get time to share this out. Yes, because I'd be... So, just take a list. Yes. Kati tunula this story. Okusoma kwe konna okuwulira. Ogamba omukazi 300 ozina. Omukazi yali mubi. Nakwata 800 nazi. Nangamba zino okuya, you know. Nangamba ofunye okusula nemgamba nenga okusula naye wa toyinaawo. Kati ku YMCA jukya bobutandika ekitone nnyo emitwalo nkaga gyali giggwawo biki simanya biki wali costs zeyongera muko. Kati we yampa emitwalo 8 nga nzina mu nsawo nengamba first things first ngina sasula somero okitegeera ebisigadde neyo jukira kati Kampala jengenda ngina wenesugulidde ngenda kubeera waliwo kazini wange naye yali agenda campus yinga asomera Makerere kati labayo nzire wala ogenda kigattamu naye nga bwente we nali ndowooza okitegeera entwalo agimpadde 8 naye nga sinabagenda nagera nenfunamu ku obuzibu amazima nenkozesako emitwalo 10 nsigaza kati 7 wakozesako emitwalo 10 nga sinabagenda. Kyemmanyi ku ezo sente oziraba nziba okozaawo kitegeera nziba okozaawo kati nenkola ki nenkola kyawo osigaza 700 nenziteeka Kampala nakwata baga yange ne mama wange namugamba bugambe mami ngenzi akitegeera nanga mulaga nengamba ngenzi kusoma wallahi olinya basi jukira kati bano bakyali bange wenasanganga sabalaganga ebizibu byempitamu ewaka iyo ngambalaga everything is what good naye nga kati oyo kazini wange yali abimanyi kati wenagenda kumbe hostel jabeera tibakkiriza babiri yali abeera mu singo tibakkirizamu like bavisitor visita tibakkiriza kusulamu ate nga yali abanyolo kitegeera so and I was asking myself why naye ekitegeera is business ekitegeera ngeje nali nsubiramu ebintu ngaabo omanyi jukira yewaffe tewali simanya toleeta abagenyi biki bintu ebiri byaite biriyo
kati ntuuka ya omwana olunaku lwasookera ddala bali banganya osulawo jjukira kyenaze nakyo bbaaga yange Kampala sina muntu mulala gwe mmanyi kujjako oyo gaayi kati obwo obudde bali baamala etwajjanga okulaba ekitegeera kati ngamba nkoze nti jjukira kati essomero nali Kiryali ningenda Kiryanga mutima gwange gwangamba buli kimu kyokola soko Kiryali ngeki digwe tukakusomera osasula mu banki emitwalo 6 ekitegeera kati ku 700 sigaza emitwalo egi 5 kati twali tuli awo kumbali kuomu ku baggayi awo waliwo bada wali kyesagambe mu vaaka awo waliwo ebintu bya NRM abe nali nkoze project project data entry 2016 byali mululu segera like a previous year 15 yawo mu vaaka nalina bye nali nkoze na primary ezo zebakuba nalina data entry gwe nkoze ki gwe nkoze laba chance wanyamba ne bansindika emitwalo 2 kati be bampa emitwalo 2 kagigi ko tewakolako mu vaaka akuyambi kanyambi otopinga app ine simu ki blackberry naye kiri mu line we nali njifunye ashegera nesende bali bazisindisaawo ashegera kati laba kubano ba boy bali benajjanga okulaba edda we najja mu baazi labayo we munyumize ebizibu nanyamba waliwo ekiyumba kiri eyo mu kikoni eyo kikalina kyalinamu enkayana nga banka egambye nkale kooti ng'egambye ekisoke kibeerewo awo kati waliwo gayi akikuuma kimanyi gayi twamu emitwalo 15 semester ng'ekiyumba kinene nga tekirimu masanyalazi neŋŋamba nsobola okubeera wano nga bwe neebaka emisana nga nsiiba mu baboyi kati ŋŋamba kansoke nsekiwalinga okusula jjukira kati sazina mufaaliso sazina ki wazina bag nazina bag kati kwabo bagayi bamuyita Makenzo yalina ebintu bye ng'amaze campus naye talina wabiteeka naŋŋamba girobera nabyo bulangiti biki masuuka bikopo biki wagwan laba bwe nfuna ebintu eby'omu room naye nga ng'ambeera mu room ebeeramu abantu 3 nga ngibeeramu ogwo kikalina gye ekiri mu kikoni eyo tiyo Bryp byali nga byamikisa kati nno nga mbeera eyo naye nga bwe nfuluma akigatta ne kivaayo bwe nfuluma naye ngenda ku campus abaana bayinza otegeera bayinza omanya nze ndi wattala kati natuuka ku campus ne nfuna n'akawala akaneegomba sure nga kamanyi bwekyo omulina kati nze bwe natandika osoma neŋŋamba kiwedde nina wembeera kati ebyokulya nga nswama nga sebo nga nze ŋŋambya nakula nga ndi muntu w'abantu like nga njagala nnyo bwe mba manyi sirina ate oli ayina nga ina omweteekako mu mbeera yonna ekitegeera ate naye sayinamu ogwo omutima gwa rejection naye ng'esinga obukulu bambi nali musabi like for real I used to pray Katonda nyambe ekitegeera byenakola nga si bituufu wagwan ate nga inaye bakyali bange abalala bali eyo kabowa abayihoyima eyo naye nga babeera kabowa eyo kati nga njagala nnyo okubeera kabowa because ebiseera ebyo kalipaganaga yali w'amaanyi tegeera ng'akuba kati bwe nasooka nensecuring nga wano okusoma we wali ate naawe naye ku YMCA eyo boy naye gy'asomera abeere kabowa kati neŋŋamba waawo obulamu kabukole ki kabutambule ndabe engeri gye mbugatamu ntegeere Kampala kati lumu twamala osoma nali nsoma journalism ye ng'asoma business biki naye nga tugende kati we yantwala eyo nantwala mu bayimbi vibe bwe zatandikira awo biki nantwala mu bayimbi biki neŋŋamba okay fine nenjagalayo nnyo kati laba omu ku bakyalibe maama we n'agula ebbaala saidi ye kusalama road eyo munyonyo ekitegeera kati awo neŋŋamba 2017 kati awo natandikira okukola practice jukira kibaala kiringa kyaffe because bali
twogera olulimi lwe lumwe benanyini bbaala ate bamanyi njagala nnyo ebintu bya MC beki kati nga nkwata nga ng'ejjaamu byange biki naye nga abenzirayo ku YMCA wagwanya kati awo nsoma ttaamu esooka eggwa nzira yehoyima mama wange naye atandika okufuna interest wagwana mbuuza biki bitambula bitya atambula bulungi naye tafaayo ebyakafizi tafaayo tajja nnyo nalaba nga mpaddeyo ekyekumi bwe nali nzirayo w'omukazi mulaze results nga nungi clear short kati nze buli kimu kye nakolanga nasookanga kulowooza ku results ku impressing oli omukazi ekitegeere kati omukazi ampa sente nga buli semester mba 7,000 ekitegeere kati nga amanyi 7 nja kati wenkomawo nga alina okulaba ono rasta kati kwolwo nasanga ng'ayongezaamu ekyetaago emuwaga 2 kumala jjukira nze wensula temuli masanyalazi temuli 2 nze jasa gwange gwage kale nze nali sifuddeeyo ng'amanyi naawa kiti address naye nga wali we nali mbira nga siwa naletayo kabebi kuva ku ssomero waagwa nade nga bebi baagala okubeera rasita wajasula bebi nga alina okutetenkanya kyali wange yali asula mu hostelu n'alinnyamu omuti n'obeeramu awo kiki n'ovawamu kiki naye nga mwana naye nga wenfuluma byaddala tosaategeera nje nzakola ki nzavuddeawo kati oli gaye we natandika okubeera eyo bambi kati abantu tebatandika okwagala nga zivaibu mpolampola mpolampola kati 2018 omwo waliwo gaye yakolayo ekivumwakwambeera oleba MC bambi abanyamba kulwakuba bo bali loko nnyo ate balinga loko ate nze nga kintu kyenjagala kya urban kati nga bakaryoki boy nze kati kyensinga okwebaliza mama wange yanjigiriza yantwala amasomero n'enjiga oluzungu. And tell people to kusoma bagamba kati already abasoma abatasoma tukola ebyo ebintu tufaanana nga abasoma kuba n'abasoma nabo balinga ffe no man muntu agenze mu ssomero wanjagaza bo bali ba MC bali ba maanyi nenge kisinga okunjagazaawo yogeramuko ku kitegeera olina kyogattamu jukira salama eyo nga bw'ogimanyi like it's more it's too low kale mabala je gali nenga gali loko ruba MC awo wagwa bikiba ku nkuba drive atenze bya drive nasibiso ashitegeera nakula road nga ina strategy nga njagala nga ndaba ba cuts bo bali ashitegeera bayina engeri je bakitundu nenga but basically in mind I wanted to be beyond cuts ngampuliza kuba MC abalala ba amaanyi nenga because nga sina platform ashitegeera kati 2018 eyo nga waliwo kyali wange twasoma naye premier nga yafuka DJ nga ine balawe ko ebiseera ebyo wano Sikololo Lumumba Avenue yali ekuba game waliwo nga asomya YMCA wali game ngekuba waliwo ne akabala wakaita Valhalla ya Valhalla then game kati abayo wentane ko kwa advancinga ngamba eri kanveyo eri nga ngenda sebo nga bampa kati nali ntuse ku point bwe nategera kati ntandise ki mastering uli bwengenda nga bampa yo omutwalo abe kati ngambala bwenti omutwalo ogwo munno ngenda vawa ne chikoni ninyo kido mpaka mu town kido mpaka Kibuye izi Kibuye yes kati kuva ku Kibuye awo ku Kyesalama nawe kyabanga olusi kido yeah esegera walwasa nenzi nalinyanga kido esegera kati ngambala 15 lukola ki luntusa jengena kozi salama nga kubinzali esegera kati ngambaze kasa kido kantusayo kasa kido kankomyawo okoma ojukia kati awo 10 lwaberangawo ko kiro esegera olusinga nsulayo naye we nalinga nsuzeeyo nga nkeera ku majuka inogenda ku somero nga ninyawo kasajuka ku macha taxi abagenda okola kasa mu kibuga wali nga nsigaze 15 nga sobogenda ko ku somero n'endi yako ne mmeri esegera ovimba ngala obulamu butambula nga nkolera mutwalo ogwo 10,000 kati benavaawo jukya nga nsoma kuwaayi ne kuwaayi nga wali wabwe abakuba bwa MC wali nsaya wabaitanga MC Chiye ne MC Timo ngawatamu
Chi. Omanyi Chi. nga watabu nga sobola lwakwanza nali nkolera mu kyalo eyo kusalama nga sobola bagamba bampemu muko mic naye nga mpulya ngisobola naye nga tosobola kati awo olina storage njukiza kuba n'abasajja be nalabanga nga tosobola kulinnyako ebalinnya nti kati bebaliko kati chance yanyamba waliwo akastori awo wennyini awo 2018 awo wali ojjukira fly fly mukambala bango za fly nga zikome eno fly bagamba oyagala kufuuka like oba muyimbi oba bikikola ka video there was that ambition mission is a project yezo kati fly ngeyagala sponsoring program emu ku NBS kati bangamba ogenda ku TV okakasa jukya submit zene ngenda ku office zaabu ebangamba wagana ogenda olw'omukaaga genda ku NBS ngamanyi ngenda presenting kumbe ngenda kubeera mu audience ya use voice ibisere Vicky yali agikola ali omanyi bakuwadde kamera ogenda presenting kumbe ogenda beera mu audience nekola practice that night kwa sasa ije natandikire kati natuka yesera ba MC Olo atenga nawo bali ene waffe mu audience tebanatukamu twali banje je nasangira ne manager wa Rachel yali wa Rachel apo twabiranga naye nga apa ali chambu and industry obadechi kakati laba nemfuna ko sha kati ngawo na ningamba mfunye code kati NBS nentandika bulirwa mukaga kati nentandika okwetuma nina okujja muki ku NBS nengamba ni mu audience nga bangambye mu audience awo talikira nokola ki no penetrating 2018 omwo kati nange kusomero abaana batandise okunda abalabako ku TV ngamba kati nange ne bambuuza okikolo otya kali bali kyali wanga mwitanga je banks naye mutwala mugamba batofa igwe wa mukaga nga kati nange nga nefudde nange nkola kintwala kati nawe otusenga otwala ya abantu bamanyi bantu mbagamba nkola ne ku NBS kubebera mu audience naye nga bambi all bambi I think yatsukulumako nafuna that chance kati oli we are stepping yaita nawana stepping down bamufuula obambi biki ko biki akigera kati oli we have all na taking over na mwala ati ayajja natusangawo fe ba Olivier nene ngamba naye kati wano mbera okisegera kati waliwo nze kintu kyenkola ne ngamba wano sikifuna kati bwekiba akigera I'm just listening kati ne ngamba it will be so hard for me kati nze kati awo wonna ekyasinga nakunguba ku NBS kati waliwo omusajja awo kati NBS yampa confidence wenadda ku YMCA nga bantegeddeko nange ninsaba muko bawali bya media challenge ninsaba nji hosting jukya kata nga njagala kukozesa NBS bwagwani ate NBS ibeba eyo sanyuka bebalinga bajjaji media challenge had that segment ya 1 minute what 1 minute of fame yes 1 minute of fame kati Kolo nze yali MC I remember at my school we to do that you know Ade Adele yes kati yabayo ninji hosting okimanye baboyi banjagalirawo ababo lwakuba kati babeera ngeeyo nze kati bite tebasobola kulaba kyensobola omusajja nangamba akwamwerabire oyo mwetawo wasajja bawani wakusanyuka nangamba jangu tukuwe ki program kusanyuka ngambya yisuboyisi bino ningamba nyinza okuba nga mbyesibirako bwereere nengeri nangamba osobola okukola program ki baligaye bamuyita Chrome nangamba oyo omuntu ali mu studio kati nengamba kati nkole program nga nange sigiyi the blank nagamba gwe yiyayo kiprogramu kyonna nga kya entertainment nenkiyiyawo nakirekodinga kati nampa appointment nkomewo appointment obudde ne bunnema okukwata that's the worst thing that's nenswala okukola ki okuddayo ate okumukubira olaba kati awo nentandika okutya ku NBS awo nava ku NBS
ngamba kati soka ya Yusufu ekiwagwana kati nensoka nembera mu bwomu nga nkuba kuva luhala kati 2019 yao nga 18 nga gwako ayaku NBS awe nasangi agaye bamwitanga MC Ronix bambi yafa may he so rest in peace yali wakabiye nga akozeemu ko ku Byangu nga ina high school steps wagwana bambi nantwatwala ko ku bugigi bakisegera naye nga ndi wansi we bakisegera naye nga ina naye nangamba blood osobola kati era si kwa insi yawo era awo twayibudde bwa vaaka 20 asivaaka cause natamuko mwaka gumu kati wali obudde mukazi yatuko oli nakalira muko era mbadde ngenda kubuuza atoka ne bemukwatamuko esemisa nenjitta kati awo mama wange ate we yalinyiramu ne sister wange ono mukulu akomawo ne bakwatiramu then you're done with school nali nkyasoma kati awo 2019 nalina omala 2019 osoma naye of course natamuko okitegeera oyangerayoko kati 2019 eyo ne concentrating nnyo on MCing wenasangi agayi gwe 2018 nga gwako wali wenasangi agayi omulala bamuyita DJ Firu DJ Firu bambi nanyambako nnyo kati 2019 tugitandika kati DJ Firu atandika okuntambuza mu mabaala g'enjawulo UK yali DJ nga wamaanyi bikini nenze nga ali MC we nga yenga yansasula si baala mukolerako naye nga kati ye because bobo otambulira ku muntu you can never know naye nga waliwo akabaala eyo si kabaala ka beach kali eyo bakaita Fan City inansana eyo kawulirako je kale kayunga sides eyo kati yakabaala kenafunanga musende nga a week kampa emitwalo 7 a week hashtag per week kati awatandika opangisa nfunyemu ka girlfriend 2018 nga nsoma naye nga nfunyemu ki funamu ka girlfriend nga nkagala bya serious atawo ndaba bizibu birala kati man bintu byali bizibu kati in simple terms nga nsula mu nyumba ya mtwalo 10 n'ejo 15 kitegeera nga buli mbeera yonna buli wiki no saving emitwalo egi ena you're doing the mic business. I'm doing the mic business so kati awo I'm looking for survival chance nenyamba ngenda mu intani sister wangu yanyambangako yo mukulu sinampa ekyetaano ati naye bambe yene kintu yanteka mbu abakuwadde ekyetaano tikitegeeza like obeerenga omukubira bakiba you have to budget it very well true kitegeeza kati nga ngenda nga luusi nga nkola mu kiro eyo jjukira bwoba wakatandika it's not a must bakusasulirawo Manyi otandika okukola omaliriza okukola omunoonya tomulaba ate kati sooka omulinde komawo kasita bbala tegenda senguka nkya avenue ngekuba nali nakoliranga ku baluha nenze nga tebampa ssente just nange nga ngezaako just ku mastering nga nfune abantu abampa ssente amazima amatuufu olusinga obeera fiiru ye naye ngaakuwaayo buwi ngaye ng'omuntu bakitegeera naye kati nze wenzija ssente wali wamu eri ku Fan City wemanyi bampa emitwalo 7 wabokiwo bakitegeera oluusi bano njagala ye birthday naye ne bakwokyamuko kati eyo omanyi gye nakolanga jjukira nembera kasubi nga linnyawo 10 oluntwala 10 olunziza ngamba gye kinga because I know the mode of survival that at the end of the day okusasula emitwalo emeka 15 jari ate inamu girlfriend girlfriend bambi naye mwana ngali understanding mwana yes okufuna understanding girlfriend izibu namu bajja wamu kati 2019 abambi we nakolera intern yange nenfuna guy bamuyita Deromaka ngaina online TV jakolera wagwan kati nembera nga tu practicing wagwan biki chance nenyamba 2020 awo nga yakatandika jukya fwe twagraduate ate abiserebo ne field yali anconnectinze wali ebala gita la paroni yakola paroni nawo nga afunawo ka sente bampanga sente ntono naye jukira bagagagagga
bakwochayo wagwan kati nga nsobola oku sustaining obulamu nga kati mtwa 15 nga kyangu oshitegira jigwa wali no office 2019 ebambe tiyalimbi yaletanse nga nsobola no savingayo bochi kati covid yagenda otuuka nga ku account yange nayo emitwalo wa 8 tewali bubi kati yuki alina omukazi mwali mubeera naye nali mbeera naye muvenga eni covid yawe naye yali asoma nga bamanyi abeera mose naye nga tubeera ffe nalusi nga tugattagatta nga tusasula ekitegeera nga tukwataganira wamu. I had that girlfriend of mine bambi nali mwagala nnyo naye nze n'omuntu ne wemba mwagala lusimulaga lwaki tomulaga abakyala tebetaaga balaga nti njagala nnyo privacy kale nze sagala nnyo omuntu obategeere nnyo naye nga bambi nga mwagala ekitegeera ate nga she was supporting me in everything kyenali nkola ekitegeera bwetisi bwe twatandika netukola kati era nejjusa nnyo 20 covid kyasi nenyamba graduatinga covid eba yajja mu March 2020 mu March around there. Kati awo nesoka nenziruka mu kyalo yuki kyajja nekitiisa nesoka leka waka you for real nyumba kati awo I was forced okumugamba akozese sente zaki za account yuki anga yinza ina account like bichinga ngenda mu banka nga nzijayo nga amusindikira mu covid tiyalaba konnaku abira nenze ngandi waka wa mami wange ndi ankola ki nabavuka tukola za hospital mkugambi covid itagenda. The 800 wasn't enough. It wasn't enough. Yeah, it wasn't enough to sustain that girl. Rent wali. Yeah. Nenga rent. Bali basokane anti awumuzaya kugamba mukati abalandiro lite mubanja nyo rent. Kati ya first phase we yasoko okutaka juki afe twali mu border districts ngabo tibakiriza border districts okola kikati wena tegya nengamba man. Endongo si yakudamu jjojuze kati nze bisere nali manyiridde omulimo guki gumu ndongo. Brown socket wezirya. Esege ngamanyi mulimo guki gumu ndongo. Kati man jukira bafiru mwana twetadde wagwani kati nze bisere nali firu alina beer bong alina company bagita beer bong kanange ngande mwendi mu beer bong kitegera naye nga of course tezabanga sente nyingi usakwadde chetano wagwani chesa tu nze sometimes stela nyo I give respect omuntu nganda balina step jakola ki janteekawo kitegera sagala nyo kulingiriza nyo bantu oba is exploiting me as long as nze omuntu osobola kubanga onkozesa ngomanyi onkozesa nenze ngamanyi nange nkozesa indirectly kitofu akitegera kitofu nyecho nze kati awo wenvaawo covid yo sente zikazenkalidde mukyala wali waka kati bambi oba mama wange nemulimba ki nemugamba oba ki oba kiina okuddayo Kampala awo juka 2020 yagimalawo na akitegera kati fabali ku border district bobo jukira bulungi fabali juka nze ne Christmas family amuko yes kati fabali ku border district batuko obudinga tebatukkiriza kukomawo you can't cross akitegera kati 2021 eyo nenfuna gundi motoka pitch nenteka kumpi ya district chao nenfunawo akataxi nakawa bamitwale bine ekitundu kamotoka ka bulijjo gaine mugamba ndete nkibuga nenzija mu kibuga nintandika wali chali wange bambi bamuyita Adidas alinawo company yako igiza abavuko okulingato nintandika okukola yanjigiriza misipi kola misipi gya leather nga buli musipi gwenkola mpa 10 ezo 2 ezo kitegeza komyewo njogede ne Land Road wagwa mama wange wali nali mujjeko emitwalo bagalyana juka ngenjagala otandikirako okola misipi 5 that is 10k akitegera yes akitegera nga olusi order zibirawo nga mbikola kati nkomyewo emitwalo aga ana kati ana ago
jukira wadde toliwo olwandiro dinyasoka nemwa jukira abamu bali babanje kitegeera omaze emyezi nga mukaaga gino nga tosasula nyasoka nemwaka emitwalo aga 3 ngamba gira kati 10 nga jaffe ne baby wagwa baby wamusanga baby namusanga kitegeera kati njiya kati emyezi ebiri awo nga twakatandika 2021 enjibeera challenging system buzz batugala kakati awo kyanyamba ku TV aliyo kachalika nga wakaita percentage twali tusomye ffenna ku YMCA kangamba waliyo TV empya zaawa bagiyita Now TV bandyetaazeemuko omuntu MC jukya kati ebiseera TV zonna zaali zikuba zaali zikuba that thing home vibe gayi mwana nakola ki nengamba why no jukya kati nze nyali nkola misipi nga nkola n'obugatto buno wa leather kitegere ngatto obo gikoze 2-5 oba 13 depends akomwana omuto kabiri kitegera nenze nyali nsinze kumejalinga nnyo misipi kola misipi nga boy bambi yanjigiriza kubwerere wagwa just surviving kati awo nga ntembera n'engatto mu kibuga kunonya market jukya kati buli wentunde engatto nga nina ko commission kati eyo na yenfuna wa client otambuze engatto bili abili mugumu awo nga akatandika si wala naye wali ojukira kati walinga ngenda ngamba kuba mu mic ku TV boy ni banjagala kati awo pasa senyonga abayayita yagala ebintu nga baba bya kiyayi program yakola ki nabijjawo nembivaako kati waliwo kyali wange nanfera nangamba waliwo omulimu mu ba workshop nanfera kumbe yalabye kati bakaita HTV bili abili mugumu era awo nga tulimu nga twakava mu Valentine awo nali mukutambuza engato zange engato zange mu arcade biki nga ngenda nga nkulagako sample biki okitegeera bintu bwe biti kai nangamba nze manager wa HTV osobola okujja ku HTV simanyi lwaki oyogera HTV nyongera okutumirako musajja nga brown skin kale nkugira HTV bannange by that time yali kubiri yali eri bukoto eri waggulu bukoto yali bukoto kate go agisanga ndo bukoto yaliko bulungi yalina abantu basatu kyemanye waliyo sikupa ankati nkugira wali abantu basatu kati jukya yalina okademo kanga akenakola ku wano kuki ku media challenge ka wano kwene ene show ene TV jengambi jinagera mu covid now oshege nkaina ba DJ wanga wagwa ne biki kati nkola ki jukya sikupa nali mu manyi because mbyendongo biki yes yakolanga ku kabala kali awo bukoto ongera awo nalimba manyi awo ntwaitwe manyi abo mu ndongo ne ba ranks bani kati gayi kumba mfeze gayi ankubide wa workshop nenga amanyi njagala nnyo ki ya TV mwana akozese na mandala nakuteekako nangamba nampa appointment jangu ku lw'omukaga saa 8 wallahi enkuba yali etonnya wallahi nennonyeza HTV nentuuka ku HTV nengamba manager yangu nibangamba manager ki nibangamba kati gobadde oyagala tukuyambe tutya ngamba nange nsobola okupresentinga biki naye inawo kaddemo kange kale yangamba fete tunaba kuyitako wano ati tewali manager yakuyiti naye nangamba kale leka ndabemu ku bintu byo okitegeera boya yali awe good thing you moved with the demo yes kandabemu ku bintu byo nemulekya ne namba yange wallahi nengamba kakati ani yankubidde naddamu okuba enamba nga kiboyi kya workshop yawuliro nga njagala okufa ekyaza transport umanya kali mushiwa kati awo kati gayi laba yebyemi nga waliseena ku bbiri gayi ankubye nangamba mulete CV zammwe HTV yenyini nzije na DJ gwe nali nkola naye eri oba onfuna nga yagala tukube ekintu kyekimu tuuka waawe angamba kweri biki yegwe ngamba yenze bwagwa nimusobola okukola ekindi bwe kiti
aligaye bamwita DJ Cash yangamba kale fine kajuka kati ekintu ekyo ali tokyagala mu DJ w'okubinga omuntu asooka okunzigira mu mutwe scooper kubira scooper namba scooper jangu tukole nga tulina nyangamba ngenda bawa share lwa mukaaga kale abaisho gye bampa kati nenga mene shoka njifule nga expose gye nakula nga nkola ki ndaba najituwa buli lwa mukaaga show nga bagita after burn. I watched it. You watched it? I used to watch it. Zja ndesa basajja bange badije babiri Cash ne scooper tukuba show kati yao nga tewali sente Yesho tewali sente Denga musajja ngambe mpeo yiyi juki kati HTV abala singa tebagira abawamu teka transport Nate ngambi kwasaganya nga ino yiyi wani workshop nkoze mimalize milimo jange jonna weekend omukaaga nga numa kati omusajja natuko musajja ba workshop baliko bagama mutege kwengenda ole ayamfe yankolera kinene kuyamba yanyamba kati ntuka ku HTV omugaga ngamba naye wali nayo daily show yange atunza mu daily show nabira ddala wano singide ba after 5 nanga olabira wala onogisobola wagwanya saa meka 12 nembalabala mu 12 kumachankera kumacha bisera ujuka tuli mu covid sokola kiro okitegere bemese pijo wali ngamba zine kakadi au kamidia okafuna balaba munkera kumacha nentambuze ngato zange wagwana wanyi naye misipi nenjikola sawa 10 nenzira yewaka nenetetekanya 12 nkola ki ogana nakola ngenda wali wakawala kanali nkolanga naye wakaita batasa kaida jelingi nenta nkokola show tuyingira mu epao meyao so njitambuza ngango nkola after bani chingaja kati ntandise yingiza iba chali bange ba scooper baze ba ranksi na tukuba show nga njaga bulirwa mukaga tukube kinde ekyenjawulo kati alaba nalindi yao yuke okola oteka mu sente tewati ka sente ekyamaanyi omusajja atwa kawunga nabijanjalo mmere gye twakola eno hasa eri mu media ng'ekyamanyi kyabawa kawunga naye nga tukola nga nkola show ate nga ku sete ejjako oli musanyufu ng'asasulwa nkugambe nga ino soko yiriba mu kibuga nzijje ku sete When you tell people these stories, babeeleyo nga tebabimanyi. Kyekiri kati njagala kujja hawa enter BTM. Kati awo Kim Jike oba yali agenda ku Spark TV. Yeah. Kati kubagai Kim did around April ngagwaka. Kati nkola ki? April ngagwaka. Bankubira esimu. Bagai ate ona nkubira ye yali kimanyi kola ko HTV. Nankubira esimu. Jukia twakola ko fenna kunaawo yali kunaawo TV. Nanga mbali okavuka kemanyi kasobola kugattawo. Ibankubira esimu nanga mbasobola kujja ku BTM. Jukia BTM nali njego. Kandi twagenda ko no sawa n'omulimu ne ba receptionist natulemesa natulemesa. I don't know the problem with the receptionist ababera ku TV. What's the problem? What's the problem with the receptionist? Babela oleta CV yo bakulagira dalada nti talina kyoli. Kati awo netukola ki receptionist nandi kati ono bwankubira ntukawo kati kuolo okimanyi nagenda mu kibuga n'engula engoye empya nga ndaba anyumye nze bandabeko asegeera nentuuka nenkola ki nentuuka nenkola ki ne bakola ne bambuuza wagwa ne biki nga musajja ayagala kunteeka ne bambuuza okola wa ne mbagamba nkola ku HTV okola show kati ningambala ati manyi yika kati nze ekyo nali nkinamu wentuuka wanti nina omulaga I also know kitegeera ina wenkola
nemba nyumiza nemba gamba wagwa nikola show wait wangamba okay fine wangamba kati twagala okole show ya lugambo ekitegeera sikolanga ku lugambo zinakolanga njagala musical show nibambuuza okolera ningeza ko baga kati nibambuuza okolera sente nemba gamba iri mwana jembadde bansasula bulungi nokola si okitegeera nemba fera bali bampa sente kwekiti baite bampa sente okitegeera nibangamba okay nibabitunula nibangamba kale fine nibangamba kola nimbakolera mukwa nengamba kati olugamba mutima gwange negungamba nze ekintu kyonna nengamba nze ndi MC. It's a matter of giving me an agenda how things are going to run. Budde nenkyusizawo mindset yange yali amanye bya muziki byagwa ne biki nenkyusa mind yange negiteeka mu lugamba nengamba kati kana abasajja kangu balage nsobola okukola n'olugamba kitegeera you have to be versatile. Kati kumbe tibakubidde nze bakubidde ne gayo omulala bamuyita Team Cash. Team Cash. Kati Team Cash ode yali akola nabo ate ne bampita kwolo ne bampita yali mandi kwolo nga nga nali mbaze singa tibampa mulimo ngenda bugenzi kwa TV asegera yuke wane wetwali tuteseganya ngenzi nganzira yokunga nkola eri kwa TV kati kwolo gwe najja ebanga mbosazeewo ngwe tugenda kugezesa ne bampa show ya lunch time request nga Kim naye akyaliwo asegera ati ne bangamba bakyusizaamu oli Team Cash agenda kola eri program gye badde bangamba asegera tugenda kubanga tu interchanging ndoza nga bagala gezesa osegera kati nze kwolo nenzija nenkola lunch time request asegera nenjimala nga oli Team Cash naja nakola ki nakola yesaawo mwenda kati nenkomawo nga amanyi as usual nze kola ki kola lunch time yange the second day kati awo HTV otandise ojita njitadde juki kati kwolo nakola ku BTM balabanga sizze nga si communicate zaate era nakola bubi bannange kwa boss erinya ndyerabidde naye boss wa HTV sanyuwa baskeni amumanyi basket salongo nsanyuwa bannange saasiibula abakozi bo bonna mbalina ajabiraba so babi samusiibula ekitegeja sinakira bukezi nga nkitadde ne basikupa bange nabo saabagamba kajjukira yenze yali password ekitegeera naye ne bagamba mwana mwe musobola okusigala nga mukola ki nga mukyapa mukwasaganye ekitegeera kati the second day nenzia nenkola ki nenkola lunch time yange nempuwa kati awo engoye nazo ojukira zalistede nokweyambaza jukia kati the first day najjanga ndwetegekedde longa nguze engoye second day oyinayo third oyinayo fourth oyinayo kati labandi awo angamba the second day nga nkomyewo nangamba oli tagenda kukola Team Cash gwagenda okukola ki access waliwo omwala gwe yali agikolanga naye nengamba kaweddemu there and then zalina sawa 8 ekitegeera nenkyusa mayinzi jukira yesho yatandika nga 9 ekitegeera nenkyusa mayinzi yatandika ga 9 negwa 10 kitundu 1 hour and a half so nakyusa mindset yange nengamba kale jukira njagala mulimu ate nawuliddemu basasula olina okukuba ofune kuba okyoyo nze bwa ngamba obaki njabakuba mu buli ango njabigezaako nze buli ango gye muli njagenda naye tuli mu covid awona borders ki ekitegeera jukira mpozi ng'olina media card okusanga ku border nga kati awo jukira nakasente sirina bulungi nga ntambula okuva ekasubi nempita mu Makerere
nempita wano bayita batya mu geta awo wansi awo Katanga nempita mu Mulago nenvirayo ku Mawanda Road bakitegeera naye nga nyina otuuka nga ndi steady engato nga juke nagiteekanga mu baaga nenkubawo sando zange biki nyambadde ne maski nyambadde maski nekuba ebihudi wagwanitegeera ngenda ku TV kyanga mbikolera wansi ku basement naye eri nga nsagala balaga embeera gyenkola ki gyembeeramu nenzija nenkola show kati mba nzirayo waka producer nankubya nangamba enkya ogenda kukola bwomu omuwala mugobi ningamba ngenda show gye sitamanyi just nange gye baddeko only one day like this bakuwadde access bampadde access ne kankubire awo nate tunabateesa ku bya musaala naye nga ndowooza nkyali mu probation time Kim GK agenze oludde bantu bandabyeko ku mpewo kikuba omutima guŋŋamba sheno confidence ngenda gijjawa bampadde access nze agenda ogikola bwomu omutima ne guŋŋamba Bryp just wikirize nentuuka nenjipambana nenjikola netambula nebagindekera nenjikola wiiki eyo neggwa kati wiiki eyokubiri ne baleeta omuwala netutandika kukola dry run biki naye wiiki yokubiri naye nenjikola bwomu nga omuwala nga bwa practicinga kachinge up kati awo netula ku mmeeza netwogera nga ndaba kasente mpitawo bulungi kati jukira wali mbadde nga ndi mu street jukira nze kati nneje emyezi egyo gyonna nakubirako n'ekiwala kyali e Dubai ekikazi kyange dda kibuliramu omanyi sometimes I open up nze kyobalaba nze sikyawa abantu because you can never tell tomorrow. True. You get nali down naye nampayiko sente za rent za mwezi gumu kati binatandika kukola ku BTM awo kasente ke basooka okumpa nsooka nensasula rent nengamba mpunye kati awo ebyengatto nasooka n'omuta didasi n'omuta Didas samuta nensigala nga jukira kati already business yaliwo nga ayagala order nga amukwasa nga nkola ki amukwasaganya n'omu Adidas n'emu Adidas nagiranze ku weekend nga nkola misipi jange nankola Monday to Friday ekitegeera mpola bwenti kati chance amabala negagulawo. How do you switch to Kololo? Kati already Kololo filu yali anyingizaayo mufemu 2019 yomo okitegeera mufemu la paroni kansangeyo filu yali muyiribi when we kati we twadda mu lockdown wakwe ebintu nebikyukamu uli balaze za hiringanga kati now people hosts I don't know why hosts you have to kwekwata ku host wabata kwa takutogera blood toina mulimo kati how is that by the way ochogera ko ekyo Bryp ekyo because I just feel waliwo hosting ayina abantu be just mana kituufu era kiri kinagambye that sometimes you need to be friendly with people kati nze nekwata ku bantu kuva dda nze to be honestly man nze wensanga abantu abansingako I just be easy with them amazima akolumu abantu jukiyaga in a show business you know toina balaga ne oba tofuna sente ino balaga that woli ashitegeera sigamba muno be bali basasula ekiri awo naye nga kinasinga okwagala bwe twaddamu mu covid ate mwana ebyensasula byakyukamu byajja ate nga binene muko compared emabega nga bwe kyali yakyusa ebintu bingi kyo wakoliranga ekyetaano nga basobola okuwa ekyabiri 15 okitegeera otandikirawo ate ekyanyamba bwoba ne ka TV kali kampaddeko ka CV ekitegeera nekeyongerako kati I think feel nakoma kati we twaddamu ne feel yali agezezaako tuddamu kukwasaganya bia bongo wagwan naye wali ebitatuuka bulungi kati mu bbanga eryo nene nabeeranga nga mmanya abantu mu plot 8 nga nabo manyemu nemanya aba host kati nensigala nga ono wankubira ngena nenkola kati ekitegeera so that's how I penetrated through mwezo saako
You are watching Brown Skin Events YouTube channel. My name is MC Derondine Bryp Sunday Kevin Bryan. Yeah, man. Wetubala emyaka gy'obadde mu industry. You were MC? Mic game. Hey. That is 19? Professionally njagamba 19 because 19 when natandika okuba mic nga bampa ku sente. Okuba mic ne bampa ku sente. Unfortunately, ate emyaka ebiri ne gye onone kujja 2021 2022. You get? Nekyo tekigenda kukola show. Here's a show on the 22nd of December. Tugenda kuba ku H2O. What inspired you to do this? The Urban Mic Fest, Banga byonna. Let me repeat that. The Urban Mic Fest, 22nd of December, H2O. Okay, the Urban Mic Fest, Chajja, abachali banga banzikiriza mu command because natukanga ndaba mana, you know, nalabanga the MC game, naye nga ndaba abantu balina gye baba nafuyamuko abantu mu bbaala olaba even the pay omuyimbi yasinga otwala sente nekudako DJ then MC n'aba later on, you know. At the end of the day, ate MC plays a big role. He's like a commander. True. Captain of the party. He's like a captain, you know. Yeah, Sarah to get however much in a DJ akola, but an MC in a spice guy beba made chiba chirungu. Oshitegera. So nalaba nga like so many talented young MCs ateba ntanse bala bako. Ate banzukize ebisera biringa me too when I was still struggling, you know. Now I'm yearning for an opportunity. You get? Yearning for a platform. A platform. Rakwanze mwana basajja bambi abampa platform banji. Chihoda bamani nze badije banyambye nnyo mu career yange like nothing. To be honest, I wouldn't have been Bryp if it wasn't for the DJs. When to know your gigs then single color, even but DJs abambe ba single kumde comedinga iba marketeer, something like that. Niyo nkola. So naliao na ina bachali bange bantu kiri aba. There are some people osobola bela ye ninga there are people who believe in your crowd. However much gwenga tokola ki tebakereza. Akati kaya yaja nangamba na Bryp man. What's up? Kali na ina muwako platform. Na yeye aitachikiriza na insobola muwa platform. Ina ngamba Bryp. You deserve to celebrate yourself. Watch to record a show. Emugamba kwekola show, it will be nice. Nenze ngazi nandietaze nkole a show that is more of a legacy. A show that is so ngeri inspiring, you know. I think inachegatako. It has to be more than me. It has value. Because man tukola neyenga some people don't value us. True. Oshitegera. Naddala mubale ebyo abantu baba balowooza tetulina amaanyi tetulina abantu. You get what I'm trying to say. So I was like saying if we are drafting any concept, it has to be nga recurring ate nga ina kyegattako. It's not nga eri beyond Bryp. So nengamba according to how I identify myself, because when ekifo kiri local, I try to put up an urban vibe. Oshitegera ate abana abandi gye bali eyo kozi natandikira mu kifo kiri loko naye nga nteekako urban vibe eri gye ngambye gye natandikira ku Salama Road eyo. Okitegeera nga bali ba MC balinga b'Oluganda naye nze nga nkola difference. Okitegeera ne ngamba byogolo oluwa luzungu nnyo ate nange oluzungu by the way nze natunulira nnyo aba Nigeria bano nendaba aba Nigeria bane bakikola bati boogera oluzungu lwabo si lwe lwakabi but they make you love. Yeah. Uganda. So I think akasajja ka MC katsawo kanyage gikogera mu ko luzungu. Ningamba okay fine. Ebintu bino sobola gira mu vote. Now no womese ekintu kyo. No chiteka young people love it because people have loved my craft. But now ningamba no, why not? Let me create a platform whereby every single year we shall be celebrating different talents. It's called a microphone, especially as a less privileged. Nga mwana ina talent nenga talina achi. Ninga now let me come newe twajja ne concept ya urban mic first. Nga fe ekigendera kya fe twagala wa platforms edi different talents z'abantu zebabadde bakoze edi bamanyi. Ningamba I can't do this singanze sikisooka munanyincho. True. Kitegeera.
So I want to show the world that MCs can also headline shows. Shagera things that we have. MC naye asobola okuba party. Osobola omuleta abantu nga ekitegeeza kiyinza kugamba. So kwegamba njagala n'omulimu oguwa more value. Because bino ebintu oluusi tuwaddeawo nga tulinze people to obitukolera. Naye nze waliwo ekintu kimu kye nayiga wa Bobi Wine. Sometimes bw'oba oyagala enkyukakyuka naawe olina okwenyigira mu nkyukakyuka. You have to start it. You get? So need a change. Yes. Amazima mu kusooka there's a lot of perception ebadde igenda mu maaso okubeera superstar okuba olina okubanga kale waliwo stories eziri awo ez'abaana zibabalimbalimba nazo olina okuba part of this okitegeera olina okubeera mu cultivate ne bweti okitegeera nga nange ng'amanyi ekyo bwe kirina okuba naye omutima gunguŋŋamye no we nategeredde ebintu bisoboka it's just a matter of believing in yourself. When I saw okuwanika ekintu ekyo nakiwanika nga asaka, but I saw so many people getting interested in it. And I was like, okay, fine. Let me try to make sure I fulfill my dream. At least the Benchukuba, the next year even when data MC mulala to be something I'll be adding up to the industry. You know, sometimes you know sokokulaga abantu to believe in you. Ebiseera ebimu oyinza okubanga tulina abantu abasobola okukwatirako naye nga ebakukwatirako osobola okukola kitegeera. It was a group of 2 people. One guy we write a case writes, ne guy wamuyita Cash Good Luck. So ne drafting up concept nga ndabira ddala ekisobola okukola ngeri beyond Bryp. Kitegeera nengamba okay, let me start it next year to be something else. Kitegeera. So it is something I'm trying to do. Era mpita abachali bange mwenna nga 22 December tugenda kubeera ku H2O Kololo. I think a concept agitegedde wherever. Yeah. The Urban Mic Fest. So wherever you are on the 22nd of December, tugenda Kololo ku H2O. We're gonna be celebrating Bryp, and of course we have to be celebrating you. Bayagala okukwata ku muzindalo. Byangu, bakitobera Kololo men. Nze ngamba abantu nnyo mwana. Yes, serious. They need to start valuing. They need to start to value MCs because now they also do a big job. You understand? Okay. Abantu abambagamba balekana ku mizindalo. Naye oluso kulekana okwo olusi bebamanyisa abantu what is happening. Kitegeera manyi omuntu kumanyisa ekintu. Bebamanyisa abantu enyimba. Kitegeera. Naye some people don't value that. Even some artists, they don't value these MCs. Kitegeera kinza kugamba. Omuyimba asobola okukola akayimba naye nga MC n'akafiirako n'akawa vibe abantu ne bakaagala ne bakanyumirwa. So just njagala kwongerako value y'omulimu guno era I'm so happy about all artists abasazeewo okujja okumperekera bangi nnyo because I have so many friends. Let me tell you, show natunuddemu emikwano gye nnina aba entertainers nga ndabira ddala bonnyini basobola ogyejjuza naye ngamba ati nkole ki. That's really good. Yeah. Naye ebizibu bingi bensinza oyitamu nga nze ng'omuntu ensasula embi okitegeera okola and people outside there they be judging balowooza olina naye nga mazima tolina but this is show business. You have to keep up. You have to keep up a smile. You have to show the world that everything is okay because MC is like a calling. Eringa calling nawe okyesangamu okitegeera kati nze kankuwulira amazima nze what I've seen, the more you go up, the more you get to know the true meaning of fame. Mu fame mulimu so many things, mulimu sacrifices. And abantu aba balina bitegeera. This is the reason why mba njagala nekyaza abantu we bati. Yeah. Omuntu ali eyo wansi. A story mpanvu nnyo when I the dark side of fame. We have to get another one. I know. We're going to get because bingi tutanaba kwogerako. We have to kwogera ku bikono. Kuno kwogera ku embeera kyeriwo mu nsasula biki byo challenges, you know. So we're just limited for now. Allow me close up with Bryp for now. Agenda kwasaganye emirimu emirala. Because it's a Friday, wilding out. Yeah, man. So guys, man, ngamba sibwa njagala baga mani muje mumpagire banange ngabiri munya. So Bryp, the name that you can trust. Urban Mic Face, you know. Basically ngabo olaba we mugenda kubanga mulaba nga
buli kimu nga kiyitawo tebo wagwa ntebo okuingira kyebiri tebo ya chata ne million emu tugenda kubeera ku H2O because H2O I feel like it really defines me. Good. Yeah, it really defines me because I've been there for some good time and yeah, I've worked with so many people. Yeah, I'll be able to expose out my talent to the world. Yeah. 22nd of December, the Urban Mic Fest, Bryp himself, and of course we're going to be celebrating him. So fena to be able to get to youth. Abali eri wagulu mwena. I'm calling up my boss man, Motion Eye, 22nd of December. Funile designing or printing or branding and fena tugenda mu Urban Mic Fest. Yeah man. Bryp. Chaka byangu. Bro. Yeah man.